ebbago ku tteeka ly'obufumbo. Ekereziya si yakuseseetuka kumbulirayo okugatta omusajja n'omukazi omwo. Abali bafuuka muntu nga bwe twali bano. Okyajjukira mpale biraka tosubwa oguggwa teguba muka. Mufengayo kungweza ababbamu. Gataliiko nfuufu munnaffe Kalira tugakutuuseeko. Tugasimbudde n'abatuuze ku kyalo Kitemi mu ggombolola y'e Bukango mu disitulikiti y'e Bukomansimbi baguddemu ekyekanga omwana bw'atemyeko kitaawo omutwe ne gugwa wali. Kigambibwa nti entabwe evudde ku babiri bano okukayanira pikipiki nga taata alumiriza mutabani we okwonoona gy'amuwadde. Rogers Luchamus w'emyaka 12 yakakanya ku kitalo Remegiyo Kasibante emyaka 52 n'amutemako omutwe ng'entabwe evudde ku pikipiki yamuwadde ogenda mu ddwaliro okufuna eddagala. Ettemu libadde ku kyalo Kitemi mu ggombolola y'e Bukango e Bukomansimbi. Kigayibwa nti Luchamus yaludde ng'alina ebizibu ku bwongo era ebbanga lyonna abeera ku ddagala era asabye ekitebe Kasibante pikipiki ogenda okufuna eddagala nga bulijjo ekintu kyakusobula n'amulagira obutalwayo nti kuba naye abadde aliko walaga. Omwana yasabye kitaawe pikipiki nti alina empekezi zagenda okufuna abadde akuba olumbe katatawe pikipiki n'agimuwa naye oluvannyuma lw'okubanga omwana pikipiki agikubye wansi n'agyonoona yeevuddeko emberebezi. Kyokka mu kkomalo kya muzipiki emunoneseeko naye gwe kusalawo obutagamba kitaawe n'agenda ewe okuwumulako. Kigambibwa nti Kasibante akanze kulinda mutabani we nga tamulaba wabula ne babaamu bakulizaako nga lukya muzipiki bw'agikubye ekigo ekinto ekimutabudde n'abulwa amaka ge gyamutemeddeko omutwe. Okusira ku batuuze Kasibante asose okuwanyisa ebisongovu ne mutabani we nga munenye okumunonera pikipiki ekirirye kubadde kuba kajjambi ebadde mu luggya n'amutema. Komawo ne mubuuza Loojo otuse kitaawo nti mmwe namuza kyononye piki yange nayingira mu nju najjayo ejjambiya kutandika okumutema. Emirwaliza abatuuze kuyita abakulembeze n'ab'ebyokwerinda abasitukiddemu okulaba ogubadde. Sanze nga oyo Looja ali awo amaze omusaawa k'omutwe. Looja ne muyita ne mugamba nti musaayeko omutwe taata tumusaayeko omutwe nti ye. Nze nsinza amaanyi ku mwana ne taata. Nze nsinza amaanyi bantwale mukomera bansibe. Ssente bw'ekyalo Kitemi Augustine Katerega atudde Luchamus lumaze okutta kitaawe azigaddewo ng'ayimiridde ng'abunya omusaayi era nabo kwe kumukwata ne bamutwala ku poliisi abiwala abatuuze okutwalira amateeka mu ngalo. Nenfuna awo abavubuka ne bagamufunayo omuggwa ne bafuna omuggwa n'ateekawo emikono bulungi n'agabansi bantwale. Mukulu w'omugenzi Jesufu ya Katonda ategeeza nga lyakawukana ne muto we abulazeemu okufuna amawulire nti mutabani wa Mose abadde balina obutakkaanya naye nga si bw'amaanyi nnyo nti bakuba nti kulwanagana baki wabula okuba nti ye agamba taata tanjagala ye nga bw'agamba. Tuzamidde ekikolwa kino ne basaba byokwerinda Luchamus okumukangavvula ng'amateeka bagalagira. Naye ekintu kyensaba poliisi omuntu oba mutwale mu kkooti oba bamusiba mayisa titwagala kulaba mu kitundu. Mbadde nkuze kutuuka wano nina emyaka 72 mbadde sirabangako mbadde mbiraba ku TV. Luchamus gwe tusanze ku poliisi naye alumiza kitaawo kumutimpula emigo egimuviddeko okuva mu mbeera. Akulira okuneza kuziba emisango Bukomansimbi Betty Akirina asaba abatuuze okumya okwesibira galagala n'okumya okubalatira mu nsonga ezirimu okufa. Nawuliddeko nti oba waliwo lwe yasooka n'atiisatiisaako taata nti nja kutema. Ekyo kyali kabonero akasooka kati kikino kikoze kituukiridde temutwalanga kintu laitire. Abazadde tubakubirizanga nnyo n'abakulembeze wano mu kitundu ffenna n'abantu bonna abali mu kitundu muno ne poliisi nti mugezeeko okulanga tulwanyisa ebiragalalagala mu kitundu kyaffe muno. Fiona Nanyemo yakusakidde guli nkulaba ku TV. Abakristaayo mu bulabirizi bw'e Namirembe bakuŋŋaanye mu bungi ku Lutikko ey'omutukuvu Paul e Namirembe okwetaba ku mukolo gw'okutuuza ddiini wa Lutikko eno omujja. Reverend Dastan Kiwanuka Mazinga okusaba kukulembeddwamu omulabirizi Moses Banja.
Omukolo gw'okutuuza ddiini wa Lutikko y'omutukuvu Pauline Namirembe omujja era ow'ekkumi Reverend Nsanchu Wanuka Mazinga gutandise na kusaba okwetabyemu abalabirizi ab'enjawulo baddiini ba Lutikko abaawummula n'abakungu okuva mu bitongole by'obulabirizi nga Speaker Patrick Luwaga Mugumbule yakiikiridde Katikkiro Charles Peter Mayiga. Reverend Augustine Magala Musiiwuufu yakulembeddemu okubuulira ng'ayozayozeza the very Reverend Canon Mazinga okutuuka ku buvunaanyizibwa buno n'amusaba okubeera ow'enjawulo mu buweereza era akume nnyo ekitiibwa ky'ekkanisa amuwabuddeyo okubeera omusaale mu kunyweza enkolagana wakati w'ekkanisa n'obwakabaka n'okulwanyisa ekibbattaka mu kkanisa. Mulina okuba banywevu mu nsonga za Buganda. Kyokka Musiiwuufu ayambalidde bannaddiini abeefudde bakyesirikidde ku bikolwa ebinyigiriza abantu ensangi zino ne baddamu kusaba ebyabwe omuli emmotoka n'amayumba. Obanga baalokoka naye ne badda ne bawula kubana woba n'olaba ng'oli alijja kufuna byokka okufuna naye omwawula asooka kuba mulokole. Mukama yeebazibwe tukutendereza. Omuwandiisi w'obulabirizi Reverend Canon Henry Segawa ayanjulidde abakristaayo ekiteeso eky'olukiiko lw'obulabirizi ekisemba Reverend Mazinga okufuuka ddiini wa Lutikko. Omuyinza okulonda ddiini yalonda Ssaabadiikoni w'Ekkanisa Benayikodalistan Kiwanuka Mazinga okuba ddiini wa St. Paul's Cathedral Namirembe. Bw'atyo omulabirizi w'e Namirembe Moses Banja akulembeddemu enteekateeka ey'okutuuza Reverend Mazinga ng'asoose kukuba birayiro n'afulumizibwa Lutikko okwambala ebyambalo ebimufuula ddiini omujjuvu. Mazinga akomyewo wakati mu kusaakaanya ng'omulabirizi Banja amukwasiza satifikeeti n'ebikozesebwa ebigenda okumuyambako mu buweereza. Banja ayozayozeza Mazinga olw'okutuuka ku buvunaanyizibwa buno ne yeeyama okutambulira wamu naye. Njagala nnyo okwebaza Katonda olw'olunaku luno olukulu era namba nti God is good. Oluvannyuma Mazinga yeebazizza abakristaayo abamuyambyeko mu lugendo lwe olw'obuweereza. Ayanjudde enteekateeka ez'enjawulo z'agenda okutandikirako omuli okunyweza enkolagana n'obwakabaka okubunyisa enjiri okuzimba Lutikko House n'okukwatira awamu n'abakulembeze mu kkanisa. Tujja kukolagana bulungi ne baweebalanaffe abaawe baaja mukubiriza bakulu b'ebitongole bonna abakristaayo bannaddiini abalala ne bannabyabufuzi. Obwakabaka bwa Buganda bujja kusosowaza nnyo. Omulabirizi omubeezi owa Kampala eyawummula Hannington Mutebi n'abalala bayozayozeza Reverend Mazinga olw'okutuuka ku buvunaanyizibwa buno ne bamusibirira entanda. Begamba ekkanisa obwakabaka ne gavumenti ebintu ebitubeezaawo kale twagala nti ng'ekkanisa okulaba nga omutindo gw'amasomero ate sikoma ku level ya primary banasale ne primary naye n'okugendera ddala ku university. Yesu mukadde waffe tulaga ebyafaayo byo nga twesiga nti ebyo ojja bituukiriza. Katikkiro Mayiga mu bubaka bw'atise Sipiika Luwaga Mugumbule ayozayozeza Mazinga olw'okutuuka ku buvunaanyizibwa buno n'amusabawo okukola obutaweera okulaba ng'ekkanisa ejjula abakristaayo. Ategeezezza ng'obwakabaka bwe mulinamu essuubi nti ekitiibwa kya Lutikko kyakweyongera n'amukuutira okukuuma enkolagana eriwo. Ssebo tusaba enkolagana ennungi ennyo ebaddewo ebiseera bino byonna era ekyaliwo n'obwakabaka bwa Buganda yeeyongere mweyongezi mu maaso mu kiseera kino nga gweribiiri. Banja akwasizza abantu ab'enjawulo ebirabo olw'akaweefube gwe bakoze mu kutumbula obuweereza mu bulabirizi.
Lisan Mtyaba yakusakira eggulu lino ku Lwabukedde TV. Gataliko nfuufu. Mu malala olukiiko lugatta abasumba mu Ekereziya Katolika olwa Uganda Episcopal Conference luno lugumizza nga bwe lutagenda kuseeseetuka wadde nno okukyusa mu byawandiikibwa kale nno okugenda n'endowooza z'abantu okukkiriza obufumbo obw'omukyala oba omwami asukka ku omwo. Babyogeredde ku bijaguzo eby'emyaka 28 eby'essaza ly'e Lugazi. Abakristo bageze bulungi ku lutuuka Lugazi okujaguza emyaka 8 egy'essaza, okujaguza emyaka 40 egy'obusaserdoti n'emyaka 15 egy'omusumba abakristo bakoze amu n'omusumba eyasooka Mathias Sekamanya akajaguza emyaka 6 mu busaserdoti n'emyaka 4 nga musumba. Omukulu gw'etabiko Ssaabakristo w'eggwanga Javizine nabo Dr. Jesse Muyingo, minisita amaterekero aga waggulu Amos Lugoloobi, minisita omumezi w'okuterekera eggwanga n'abantu abalala bangi mu kuyigiriza omusumba Kakozi asiimye abantu abakozi buli kisobola okulaba ng'omukolo gubaawo. Olunaku olwaleero era buli lwe tukuŋŋaana tweyongera okumanyagana era buli omu okwebaza munne omulimu gw'obutume. Bassaabakristu mwenna okuviira ddala ku Kabondo okutuukira ddala ku Ssaabakristu w'essaza twagala okubeebaza. Agasi emikugu gy'abagole 7 ne bakuba ebiragaano okutuusa okufa erinnya lya Paatiri n'erya Mwana ate omusumba Serekira Mityana era nga ssentebe w'olukiiko lw'abeepisikoopi Dr. Anthony Ziwa asomye ekiwandiiko ky'olukiiko lwabwe n'akigumiza nga batagenda kusesetuka wadde okukyusa mu byawandiikibwa okugenda n'endowooza z'abantu okukkiriza obufumbo omukyalo obw'omwami asukka mu omwo. Ekereziya Katolika terina kye yali ekyusizza wadde okujjulula ku nsonga y'obufumbo obutukuvu. Obufumbo obutukuvu bukolebwa omusajja n'omukazi. Ate abakristo obutayuuga nebigenda byogera okuba ekereziya tegenda kukyusa mu njigiriza yaayo. Ekiriwo era kyekiriwo mu njigiriza yaffe. Ye minisita Lugolo yeebazza abasumba babiri olw'okukola ennyisa z'e Lugazi. Twagala okubayozaayoza bwe bubaka obwanjikiddwa okuba nti no tukozeemu obuweereza obw'enjawulo. Babishopu mwembi mubadde mujja ebbanga lyonna mu kitundu kyaffe ekyo era tutambudde bulungi mutukozeemu omulimu munene nnyo ogw'okutusuuma. Ne minisita Mingu yeebazza abasumba okufula essasa ly'e Lugazi kye liri. Njagala okwebaza enkolagana ennungi, obumu, okutambulira awamu ne gavumenti gyempeerezaamu nga minisita. Webale mirimu mingi nnyo gy'okoze kasooka eddo gya musaza muno erifuuka essaza. Bwe ntunuulira ku byenjigiriza institutions za Catholic Church zeesinga okukola obulungi. Ye muna NRM Kabuye Badru ayozezza abasumba olw'okutuuka ku bwangu n'asaba Katonda ayongere okubakuuma. Bishop Kakoza ne Bishop Sekamanya olw'emyaka 25 mu buweereza nga babishop osaba Mukama Katonda awangule emyaka mingi egy'obuweereza. Abakulu basibye emiti egy'ekijjukizo ne basala ne keeke. Mukaza Kivombi yakusakidde eggulu ku Lwabukedde TV. Ate minisita w'ebyentambula n'emirimu Jeno Katumba Wamala akubiriza bannabyabufuzi okukomya okwenyigira mu byobufuzi ebirimu okuyombagana. Abyogeredde mu dduwa ya mama w'omulangira Kasimu Nakibinge ey'ennaku 40 omubadde n'okulaga omusika ekibuli. Edduwa y'ennaku 40 ey'omuzaana gy'alisala namusika kungulu yava mu Desemba omwaka oguwedde n'okulaga omusika etandise kusaanyiza okumakya amaka gy'obusiraamu omulangira Kasimu Nakibinge.
yerabiddwako abalangira n'abambejja abakungufu gavumenti awakati n'Emengo n'abasiraamu bangi omumyuka wakatikira asooka agitwaka wansi akubiriza abantu okuupa omulangira enkola y'emirimu. Njagala mukimanye nti bw'ogenda ewali abalangira n'abambejja kikakatako okukoppayo wakati bw'obanga ate oli wa mbuga ejjajja w'obusiraamu ng'ate ejjajja wa Buganda n'abanga asitudde bajjajja kikutegeeza nti naawe bajjajja abatakakatako okubassa mu kiti. Ye minisita eby'entambula n'emirimu Gino Katumba Amala asiimye omulangira Kasimu Nakimi okubeera mugatta abantu. Webale nnyo abantu bonna adala eno ssebo eriko buli muntu yenna bano bakulu bano banyero n'abakulembeze ab'ebiti eby'enjawulo taata webale nnyo webale ddala kubeera n'omutima ogw'okugatta abantu. Gino Katumba akubiriza n'abantu okufuna ebyokuyiga buli we bagenda embuga. Naye bw'oba ozze wano funa ekyokuyiga mu bye babuulidde mu nneeyisa ya mbuga nga bwe yeeyisizza ku mukolo guno naffe tufuna ebyokuyiga. Asabye ne bannabyabufuzi okuzannya ebyobufuzi ebitalimu kuyombagana. Malabi bano bannabyabufuzi n'okubalaba ne ku zi leediyo n'okubawulira ku zi leediyo nga boogerera bannaabwe ebiva kuno ebikoma ku ate ng'ekyagga ogenda okutuula naye nga wano katulo mutujje. Kuyiga okuzannya ebyobufuzi ebitaliimu kuvumagana, kukubagana, kunyoomagana n'okwalamagana. Obudde n'abantu okuuma emirimu mu biseera ebyokulonda. Nga tugenda mu biseera ebyo kuuma emirembe teri kijja kusinga kyonna ne bw'oliba okoze nga byenkanawa nga tolina mirembe. Abakulu abali wano abasinga mwabirabako. Y'omulankala Lefani Kakungulu asiimye Katonda eyabawa maama waabwe omuzaana Sarah Kakungulu. Tumwebaza olw'obulamu yamuwa n'ebyo byonna yasobola okukola. Abasobe batakoma kumusabira wabala n'akuutira abantu bonna bye yasobya bamusonyiwe. Era mpozi mbasaba wabanga waliwo weyaniriza nga amusonyiwa. Yes, Supreme Mufti Sheikh Muhammad Galabuze anyundi embeera gye yayitamu Emeka bwe baali babiikira omuzaana. Olwafuna amawulire ago eteekateeka okumusaalira abantu baayo batiitiizi nnyo. Tubatulaba nga tukuŋŋaanye tuli mu yunifoomu abawera 50 nga tetuva twetoloola napaka ebakkiriza tuwera kikabiri 3 netukola omulimu ogwo omuzaani tubeera nga tukusabira nga tuli ku kigo ky'omutanda Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Abudde n'abasiraamu abaagala okukolagana n'ekibuli okugenda gye bali. Abagala okutambula naffe omulyango mugule mujje tutambule temulemera mwaseerenga. Ate omulangira mu kwogera kwe atotodde engeri obusenge bw'abayi bwe buli obw'ebbeeyi ennyo ng'abantu ba bulijjo tebabusobola. Lwaki eyo omuntu bwe wagimutekamu eri very expensive. Olunaku wayinza okusaba omukadde munana ekitundu 8 naye omuntu wa bulijjo agisobola akofa alhamdulillah tulina mulwaliro tulinamu wabulijjo okutandikanga waanya. Asabye gavumenti okwongera ssente mu byobulamu. Obuganda erimu ICU omuntu wa bulijjo asobole okugenda eyo afune obujjanjabi. Lwabataddeko omusika Salazalutu Namusi ne Lubuga we Namukomya omusooke. Yessaala Zalugo Namusisi yono. Mudebi Sulaiman yakusakidde guno ku Lwabukede TV. Tufundikidde ekitundu ekisoose ekyagataliiko nfuufu. Katufune ku lwendo lw'amazzi tukomewo n'ekyokubiri toseguka. Linda ne bino mu gataliiko nfuufu. Twabaletedde estate ennungi ezimalako omwaka emiliyoni 8.5 empambire bubuule ne tubaleeta ne miliyoni 11.5 ebubuule. Ku lw'omutindo gw'empeereza yaffe. Kiddukula ng'essaawa eno woona amanya nti lugweba bbanga lulina oggululibwa tajja kufuluma na kikamulo nabo ndowooza okutunga kyabanga tteeka.
era bajjajjaffe bamusibiranga n'okumusibirira empiso n'ekidondi kyewuzi akadondi kewuzi ti mwana wange ti sibiridde ewuzi zino n'empiso empale y'omwami olina ogiddaabiriza. Kino nno kyaviirangako abakyala okwongera amaanyi mu kulabirira engoye z'ababbaabwe. Akapale kange kenguza akamu akapale ako kalabirire oba zipu yevuddeko ozeeko zipu oba pesa erivuddeko ofuba olizeeko oleme gisuula busuuzi eri oŋŋambe nti empale yakutwako zipu tokyasobola kugyambala. Oluusi ogikunya gwe mwennyini neeyabika tekyetaagisa kumulinda kumugaa nti empale yakoze eki kuba gwajooza gwolina ogiraba era nga bw'ogiraba ng'oteekwa kugitunga. Abaana baavanga buto nga bamanyi okuddaabiriza engoye zaabwe ezo ezaabanga ziyulise nga bakozesa empiso n'ewuzi. Tetwalingaawo nti kulinda maama akutungira yunifoomu nedda. Ng'okomyewo olweggulo kola emirimu gyo kwata empiso oyo tunga yunifoomu yo. Kasowozanga emyaka 10 gwe tebakutungiranga mpale omwe tebamutungiranga kiteeteeyi. Omwami ebiseera ebimu yeekubiranga engoye ze ezimu ebiraka. Akaolumu bw'aba afunye obudde naye tekyabanga tteeka nti ateekeddwa okwetuumira. Guwamanyanga bbaawo bw'olina okumulabirira. Nkubiriza abakyala b'omulembe guno muddeyo mubuuze bajjajja muba basenga mmwe kubanga obuzibu mulina abaana b'omulembe nga temubuulirirwa. Akomyewo ewaka omugambye nkwagala mu bitabo agenda kuyiga ki? Nti walina kyalina kuyiga okulowooza ebitabo byokka ensonga baamaana buveera nga bawaata emmere. Ate omukyala yeekebejjanga nnyo ensawo z'empale okwewala okusuula ebirabo bba bye yabanga amugulidde okwossaako ensimbi. Kino kiri kiti kuba nazzikuno abaami baatoneranga nnyo bakyala baabwe ebirabo nga bino ebiseera ebisinga babikwekanga mu nsawo z'empale ze baabanga bambadde olwo maama we yabanga ayoza n'abigwako n'afa essanyu. Kyokka olw'abakyala ensangi zino okusuulirira obuvunaanyizibwa bwabwe obw'okulabirira engoye z'abaagalwa baabwe kiviiriddeko n'abaami abamu nabo okubasuulirira. Ensawo zibateera mu mpale ennaku zino nafu naye omukyala agenda laba empale ng'eriko akatuli n'okamulaga n'akugamba mpa 10 ngende ngitwale ku kyalaani naye nga naye kenyini asobola ogiddabiza kuba kamunda. Tetugambye kati omulembe gyakyuka engoye nnyingi naye ate mufengayo ku ngoye z'ababbammwe muzirabirire. Kati onaatunga ddi engoye ze nga n'obuddu bwennyini omuwa kyayi abaana abawala tebakyakula. Oguggwa teguba muka buli lwa Sande mu gataliiko nfuufu tuloyige. Omukuŋŋaanya w'olupapula lwa Bukedde Michael Mukasa Ssebbowa akusaba okululidde ekipya nga twetegekera okujaguza amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka ag'ensanvu. Bino abyogeredde ku kitebe ekya Vision Group wano mu Kampala n'ategeeza nti mu lupapula lwa Bukedde bagenda kuteerangamu ebyafaayo ebitali bimu. Nga twetekera amazaalibwa ga Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II ag'emyaka 7 nga 13 ogwokuna olupapula lwa Bukedde lukusaba okulidde ekipya. Tugenda kuwa ebikwata ku muzaana yatuzaalira Ssaabasajja. Tugenda kuwa akaseera akakazigizigi Ssaabasajja ke yayitamu ng'alina okudda wano akole emikolo gyonna egikolebwa Mulangira Ddako. Tugenda kuwa emboozi ya Ssaabasajja nga yeetaba mu lutalo lw'okununula Uganda eno nga yeegatta ku bayeekera. Tugenda kuwa embaga ya Ssaabasajja ebyotamanya ku mbaga ya Ssaabasajja. Okusinza ku Michael Mukasa Ssebbowa mukuŋŋaanya wa Bukedde bingi omuntu wa bulijjo balina okumanya ku Kabaka ebyafaayo ebiri kuno ne bunaayira. Nga mu byo mulimu okuwa emboozi ennyuvu ez'emyaka gya Ssaabasajja emyaka 7. Emboozi eziri muno mboozi nkulu nnyo ng'okugeza olwa Mande luno olusookedde ddala tugenda kuba tukuleetera ekyafaayo ky'omu kibuga Venice. Kibuga Venice kino kisangibwa France era nga abantu bangi bakyenyumizamu bimu ku bibuga ebisinga obulungi era ebisinga okwettanirwamu abalambuzi. Bwaba kutegeera ekyafaayo kye Venice ekikwata ku Ssaabasajja. Agambye nti mulimu kaweefube ow'enjawulo gwazze akulembera okusitula ebyobulamu mu ggwanga ng'alwanyisa endwadde omuli Nalubiri, Fistula, akawuka ka Mukenenya n'endala. Nti adduukirira ensonga enkulu ebeerawo mu kiseera ekyo ng'adduukirira abantu abatalina mwasizi. Mu kiseera kino asinze nnyo okudduukirira abatawaanyizibwa obulwadde bwa siriimu Mukenenya era nga yeetabye mu kaweefube obw'okulaba nga
omwaka gw'2023 tugenda okutuuka nga tewakyaliwo bantu baddamu kukwatibwa bulwadde bwa siriimu. Ssebbo akasiza nti byonna byakubeera mu lupapula lwa bukedde okutandika n'ow'enkya. Era mu mboozi ezo tujja kuwa omwaganya bannaffe abalanzi n'abantu ssekinnoomu ab'amasomero okuyozayoza Ssaabasajja. Ffenna bukedde twenyumiriza nnyo mu Ssaabasajja era buli kintu ekikwata Kabaka tukyenyigiramu. Ng'ogyeko ettukubeene Ssebbowa agambye nti enkola ey'okufulumya paasipiero okakasa nti abayizi ba P7 bonna bayambibwa bagitwalira ddala mu maaso. Era tusaba buli muzadde, tusaba buli mukulu wa ssomero, tusaba buli muntu alumirwa ekitundu kyewaabwe ng'ayagala abaana be waabwe bayite ebibuuzo. Weekwata emiko gya bukedde egyo egifuluma ku Mmande n'Olwokuna tusobole okuyisa abayizi baffe. Agambye nti paasipiero yonna ateekebwateekebwa abasomesa abakugu mu sabujekiti ez'enjawulo okusobozesa n'abayizi abatalina busobozi okusomera mu masomero amanene okumweyambisa okuyita obulungi. Ffenna bukedde tugamba tewakyaliwo nsonga n'emu lwaki essomero lituuza abayizi ba P7 ne balimu okuyitira mu ddaala erisooka, kubanga tukola enteekateeka ereeta abasomesa abasinga obulungi mu Kampala n'ebitundu ebirala ne bateekateeka ebisomesebwa era nga tutandika n'ebyo ebisinga okusomooza abayizi. Go amawulire bukedde gabadde akuleetera ku baserebu omulundi gumu buli wiiki kati ojja kugafuna buli lunaku. Bukedde badde baleeta ku lunaku olwokusatu naye nga tugenda bakuleetera nga buli lunaku era okutandika n'olwa Mmande ogenda kulaba ku muko gw'okusatu nga tukuteereddeko emboozi ez'enjawulo. Wadde bukedde ayongeddwamu ebinnonogo asigadde ku nnusu 10 zokka okusobozesa buli omu okumwetuusaako. Ismail Nsubuga yakusakidde gwino ku Bukedde TV. I take this opportunity to thank you, Daddy. Today, ng'emu ku ngeri ey'okulaga okusiima kwabwe eri Nabbi Dawuda olw'omulimu gw'abakozeemu. Abatukuvu ba Kampala Zone bamugulidde ebirabo bya mmotoka kapyata bbiri ze bamuwadde wakati mu ssanyu. Bano era baliko ssente ze basonze ziyambeko mu kumaliriza ekkanisa nga bazikwasiza Director w'ekkanisa Dr. Engineer Mike Chakula. Bw'alinnya akatuti Nabbi Dawuda asoose kuwakanya ebyogerwa byayise bannakigwanyizi nga bw'atunze abantu ebyabwe abagulire poloti mu ggulu okukuba abagobereza emigo n'ebirala. Yakuba abantu migo, Nabbi yayawukanya abaana n'abazadde, ebyo byonna bya bulimba. Avumiridde bayise bannabbi ab'obulimba abava ku nsomesa ey'ekigambo ne badda mu kubuzaabuza abantu n'ebintu ng'amazzi, empeta n'ebirala. Zikuwa abantu bifaananyi wasapule. Don't give people images. Rosaries. Naye bannabbi baweebwa kigambo. And prophets are given the word. Hallelujah. Amen. Era ekisinga ddala okuba ekikulu mu kigambo ekyo. And much more so. Kulangira abantu. Announcing. Bamanye. That people should know. Ebitali bituufu.
things that are not right. Nabbi Dawuda avumiridde ebikolwa ebyeko ebigenda mu maaso mu nsi omuli ettemu, obulogo, obunyazi n'ebirala. Why would you steal somebody? If you don't want your friend to why do you kill? Asimye director w'ekkanisa eno Dr. Chakula ne Dr. John Bosco Kawongolo olw'okutandika n'okulaakulanya ekkanisa ya Universal mu Kampala n'akubiriza bannakampala obutalowooleza mu kibuga mukka balowooze n'okukolera mu byalo nga beenyigira mu by'obulimi. Ivan Lubega yakusakidde eggulu lino ku Lwabukedde TV. Ate Musenyoli Lawrence Semusu ono asabye abazadde okukuliza abaana baabwe mu mpisa olwo nno lwe banaasobola okufuuka ab'omugaso mu nsi eno. Abyogeredde ku ssomero erya St Andrews College essanda mu kusaba okukwebaza Katonda olw'okuyita obulungi ebigezo ebya siniya ey'okuna. Abayizi abazadde n'abasomesa ku ssomero lya St Andrews College essanda ku lw'enakawuka beetabye mu kusaba okukwebaza Katonda olw'abayizi ku ssomero lino okuyita obulungi ebigezo bya siniya ey'okuna. Baatuza abayizi 27 nga bonna bafuna obubonero obwongerayo ku mutendera oguddako. Bw'abadde abulira mu misa Musenyoli Lawrence Semusu asomozza abazadde okuvayo okuliza abaana baabwe mpisa ng'olwe banaasobola okufuuka ab'omugaso nga bakuze. Abakadde baffe, abasomesa baffe, head teacher waffe, mwongere okulabirira abaana bammwe. Petero kyagambye mubalabirire nganze bwe nandikose nga Kristo bwe yandikose. Musenyeri Semusu apuliza n'abayizi n'abazadde okulemeza Katonda mu kye bakola naddala mu kiseera kino ng'ebyenfuna by'abantu mu nsi yonna si birungi. Omukama oyo mumwebaze kubanga ye yakikoze. Zabuli egambye nti Omukama nnunda mpawo kijjula omwoyo gwange yaguzzaamu endasi yantwala eri amazzi gye mba mpummulira omwoyo gwange yaguzzaamu endasi. Oluvannyuma lw'emisa abayizi batendedde Musenyoli Semusu ebirabo abayizi abaatulira ebigezo bibazza abasomesa okubasomesa obulungi omu n'abazadde abaatulanga feezi mu budde. I just want to thank the Almighty because I performed so well. I got 7 A's and then 2 B's. First of all, I thank the Almighty God for the gift of life, school fees, and the knowledge He managed to give me. And also I thank my parents who sacrificed themselves to pay my school fees. Abasomesa nga bakulembeddwa mukulu w'essomero Katagira Tumbi beebazza abayizi okukola obulungi ne bataswaza ssomero lyabwe saako n'abazadde abafuba okutoola feezi. Neebaza abazadde abeerekereza buli kimu ne baweerera abaana bano okulaba nti basobola okusoma obulungi kuba ebyetaago mwali mu bibatuusaako. Katagira asizidde n'asaba abazadde okubongera abayizi kuba bakyalina efoomu siniya esooka okutuuka mu 6 abalina buli ekiragisa okubangula abayizi. Giovanni Kibirige yakusakidde eggulu ku Lwabukedde TV. President Yoweri Museveni awaddeyo obukadde 30 eri omulimu ogw'okuzimbira omulabirizi wa Central Buganda Michael Lubowa ennyumba mwanawumulira. Obubaka buno President yabutisse Minisita ow'amasannyalaze n'obugagga obw'ensibo Canon Dr. Ruth Nankabirwa ku bijaguzo by'obulabirizi obwa Central Buganda eby'emyaka 29 n'emyaka 8 ng'omulabirizi. Abakulisaayo bagenze mu bungi ku ddiko ya St John's Kasaka Mugomba mu kusaba okwateekeddwa omulabirizi Michael Lubowa nga yeebaza Katonda olw'emyaka 29 egy'obulabirizi n'emyaka 8 egy'obuweereza ng'omulabirizi ne mukyala we Jennifer Lubowa n'okusonda ssente ez'okuzimba ennyumba banaawummulira. Omukolo gwetabyeko abalabirizi 6 okubadde abalabirizi ba Central Buganda abaawummula okuli taata w'omulabirizi Lubowa George Ssenabulya, omulabirizi Jackson Matovu, omulabirizi wa Southern
Nankole Nathan ahimbisibwe, omulabirizi omubeezi wa Kampala Frederick Balwa, Wilson Seko Waluwero ne Ernest Kagodo w'Emukono. Omukolo guno President Museveni akiikiriddwa minisita ow'amasannyalaze n'obugagga obw'ensibo Canon Dr. Ruth Nankabirwa Sentamu. Mu kuyigiriza, omulabirizi ahimbisibwe ayozayozezza omulabirizi wa era n'amusiima olw'enkolagana eriwo wakati w'obulabirizi bombi. Akubiriza abantu okukozesa ettaka okulwanyisa obwavu era basimbeke mmwanyi. But it is underutilized. Naye tetulikozesezza bulungi. And not utilized at all. Ate awamu tetukozesezza ddala wadde. That's why it is being grabbed and taken. Kyekyo lwaki balibba. Obubaka bwa Katikkiro Mayiga busomeddwa minisita w'ebyemizannyo Robert Sirwanga asiimye ekkanisa olw'omulimu gw'ekola. Ekkanisa wewokka we tulina ng'ejjalulizo ery'ebintu ebikusike ebiri mu ffe ffenna, era awasigadde okujja byoyagala mu nsi byonna ng'oyagala abaana bo babifune. Tufube okulaba nga buli mwana atwalibwa mu kkanisa oba mu kereziya oba mu muzikiti. Ye minisita w'eby'ettaka Judith Nabako bagumiza abantu b'eggomba kwabo abagobaganya ku ttaka. Abantu beerunene mu maddu waliwo abasumbuwa ku ttaka mayiro ziwera nga 5, naye era mbakakasizza nti n'ensonga eyo tugenda gikwatako okulaba ng'evaayo bulungi. Awaddeyo obukadde 3 eri omulimu gw'okuzimba ennyumba. Nankabirwa atuusizza ettuli abukadde 30 okuva ewa Pulezidenti Museveni era n'asiima omulabirizi Lubowa olw'okuwagira enteekateeka za gavumenti ez'okuggya abantu mu bwavu. Ate tukyenyumirizaamu nnyo okulaba nti ekkanisa ng'eri wansi w'obukulembeze bwo efulumizza emirimu gyayo okuva ku katuuti n'eyongerayo okwetaba mu mirimu egy'enjawulo mu bantu baffe. Nankabirwa ku lulwe yeebaza omulabirizi Lubowa olw'okuteekera okuwummula nga bukyali. Omugatte bakuŋŋaanyiza obukadde 7. Omulabirizi Lubowa yeebaza Pulezidenti Museveni olw'enkulaakulana gy'atadde ku bulabirizi buno n'asiima ettu lyamuwadde okuzimba enju mwana awummulira. Mu kiseera kino njagala okwebaza Pulezidenti w'eggwanga bw'atumye minisita Dr. Ruth Nankabirwa azitudde ettu era ettu eryo yaleese litandike ku seminti oyo agenda okutandikako. Joseph Kinobe ne Maria Nantumbo bwe bakusakedde gweno ku Lwabukedde TV. We yateeka ekitiibwa ky'okungulu. basoose kuyisa bivulu mu Nansana okumwaniriza n'okumusaasirawo olw'okuviibwako maama we era ng'obwedda awerekerwako oluseregende lwa bodaboda ne poliisi nga bwe bavaako emabega. Abadigize be twogeddeko nabo bategeezezza nga bwe babadde bakungubagerako Suna Beni olw'okuviibwako maama we Prosi Namataka Yondo era nga Suna Beni obwedda bamuyita mulekwa. Suna Beni musira kino mulekwa yeetaaga ki kumubudaabuda abeerenga tumumba tusobola okukubalako sunalki nakuzajja mulekwa tumete okujja omukungagira tuvudde makimbye mulekwa bambire siza okunuma tagenda nyumirwa nongeekaba tagenda tunyumirwa leero. Ku siteegi basanyusiddwa abayimbi ab'enjawulo okubadde munnamawulire Sharifu Lukenge ne Muhammad Sendegeya ab'amazina amaganda Pastor Wilson Bugembe n'abalala.
abadigizi abamu beesibye essanja n'abandi nga banyeenya emiti. Badiji ab'enjawulo okubadde omutaka Julius Sebwato ne DJ Tone bakubye abadigize ebinyanyanyanya olwo ne banyeenya emiti ne batuuka n'okuggyako amataala ne beekolereza obutooki. Suna Ben Mbazira Tone n'abamu ku booluganda bazze t-shirt eziriko ekifaananyi kya mukyala Kayondo nga beesibye embugo. Suna Ben ategeezezza nti yasazeewo okujaguza emyaka 7 ejja nnyina omukama gy'amuwadde ku nsi nga badigida era n'ababuulira lwaki yagaanye okusazaamu ekivulu kino. Era abaana ba maama mbategeeza nti olunaku olwaleero kulwa mukadde waffe maama waffe mukyala Kayondo tugenda kujaguza emyaka gye7 Mukama Katonda gy'amuwadde egy'obulamu. Olwaleero nga tudigida. Asiimye abantu olw'okujja ne bamuwagira omuli n'abamubeereddewo abakulembeddwa Mutatina. Suna Ben aliko abawagizi be bannamukisa 10 baddiza bw'abawadde emitwalo 20 buli omu. Kati singa olonda nga tekuli otulabako nnyo 10 abanaasigalawo bengenda okwokyayo basobole okwongereza ku piki zaabwe naki ateera. Ronald Sebutiko akulira Bukedde Farmer Lady Embutikizi asiimye abantu olw'okwagala Suna Ben n'abasobola okumuwerekerako okuziika nnyina. Njagala okubeebaza olw'okujja mu bungi okuwagira munywanyi waffe Suna Ben olw'embeera gye twayiseemu ennaku zino eziyise. Oluvannyuma Suna Ben ayingidde mu byuma n'atandika okutabula ebinyanyanyanya nga abamu basazeewo okwesiba essanja n'abalala okunyeenya emiti nga bwe beekola obusolosolo. David Tamale yakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV. Mwebale kuwagira bannaffe n'okujja mu bungi bwe mutyo. Abasawo babaza ekiwandiiko bano nga baagala Dr. Kiiza Besigye ayimbulwe asobole okufuna obujjanjabi obw'ekikugo. Bagamba nti embeera Besigye gy'alimu yeeraliikiriza olw'engeri gy'atambulira mu kagaali akabalwadde. Abasawo nga bakulembeddwamu yali akulira ekibiina ekigatta abasawo mu Uganda ki Uganda Medical Association obuku ekwalo ne Dr. Sechansen balaza obeera ekivulu embeera yali sinkagali w'ekibiina ky'FDC Dr. Kiiza Besigye alimu eyongera okubeera embi buli olukya bano ekibatabudde kwe kuba Dr. Besigye yaleetebwa mu kagaali ng'akwatiddwa ebyokwerinda mu kubeerinda akawuka ekyo bagamba nti kitiisa. Why is a man who is presumed innocent being treated like this? Wekibanga omulundi ogwasembayo luli twalaba yajja atambula ku bigere naye kati bamuleetedde mu wheelchair kiba kiraga nti oba oluusi obulamu bwe bweyongera kuba bubi tetumanyi oluddakuba n'amuleetera abayinza omuleeta nga ali ku stretch. Bwekibawadde gavumenti okumuta agende afune obujjanjabi bumala kubanga newankubadde yatandise okulya olw'endwadde ennyingi omuntu z'asobola okufuna olw'okumala ebbanga eppanvu nga talya. His body remains fragile soon after this hunger strike. In addition, Dr. Besigye belongs to the Elders Forum of our medical fraternity. Over 60, you become an elder, meaning that remaining under prison's conditions while he is still presumed innocent until proven guilty is unfavorable for his health. Okugira basidde lukulanda muliro batuzeza katongala wano mu Kampala bategeeza nti wadde amakumi agabira n'amalwaliro bagamba nti lusiteka amalungi nga tegasobola kujjinja Dr. Besigye nga bwe kyetaagisa. So nga tusuubira nti mu mbeera ye buno obudde kyandibadde ekisinga obulungi kwe kubanga ateebwa n'afuna obujjanjabi okuva eri abasawo abakugu atera mu ddwaliro lyandiyagadde yeekegyini ng'omuntu. Bongeddeko nga ne mukyala wa Dr. Kiiza Besigye buyini byanyuma olunaku lwe yategeeza nga Besigye bwe yafunyemu okutawanyizibwa ku nsigo ekintu ekiraliikiriza. And above 65 years old, you never know what other chronic conditions he may be having due to his age. Bwe bati babaza ekiwandiiko omuli okumulugunya kwabwe era nga bakutwala lwe kikwatako kuli n'abamakomera nga tusaba batuwa obukuumi nga tumaakinga tukimanyi bulungi nti abantu bamaakinga kuba kyamateeka kikkirizibwa jo twala abaana ba PLU nga bamaakinga ku parliament nga bakumiddwa bulungi. Bagamba nti abasawo abasoba mu 1000 be bataddeko omukulu mu kiwandiiko kino kuba Dr. Besigye musawo nga bo olunaku olweggulo mukyala wa Dr. Besigye wiri byanyuma yategeeza nga omwami we bakizudde nti alina obuzibu. Dr. Besigye namukyalidde jjo
era nga talina maanyi tasobola kujja ku senta okulaba abagenyi be naye banzikiriza nengenda museero nemulaba museero ye abadde yeebase nga tayinza kutuula. Shamsha Naluja yakusakidde gulu kulaba ku TV. Ebyemizannyo mu gatale konfofo.